Ebigambo by'omuwendo ebiseera ebisinga tetubitwalirako nnyo budde. Ensi netulidinga okukola ffe bye twagala. Ne Katonda ensi eno yagidizayininga nga si yakuwa buli kimu ky'oyagala, wabula ng'ejja kukuwaamu ekyo ky'osaanira okufunamu. Osobola obutantegeera kati abantu abasinga abamu tamanyi na buzito bwe, tomanyi na maanyi g'ozitowa. Kyovala ebintu bikubeerera bizibu. Vidiyo zino tusobola ziraba kati bw'onaatuuka mu nnyumba ng'omusajja amaze okusuulawo, oba ng'omaze okulwala, oba ng'omaze otuuka mu buzibu bwonna lw'ogenda okujjukira y'engeri y'emu gye mujjukira Katonda. N'omujjukira ng'omaze kufuna bizibu, nga weetaaga viza, ng'oyitako gy'olaga, ne bw'obeera mu comfort zone weebaka. Teri kibi nnyo nga comfort zone. Kyova laba omuntu enjawulo omugagga n'omwavu gye balina nti bw'ogenda ku kikomera ky'omwavu azuukuka ku makya ssaawa 4 3 kitundu lw'atuuka ku mulimu, omugagga ku ssaawa 10 aba yazuukuse dda. Tobeeranga comfortable mu mbeera yonna kubanga yekuleetera okulemererwa. Abantu abasinga obutamanya nnyo maanyi ga mikwano y'ensonga lwaki tosobola kwawula nti emikwano egimu mu bulamu bwo giba sizono. Giyina kubeerawo mu kaseera ako ne gimala ne gigenda. Tonakuwalanga abantu bakuleseewo kubanga abantu abamu Katonda tabaleeta babeere mu bulamu bwo forever, babaleetanga experience ng'olina ky'olina obbayigirako. Ng'olina okulaba mukwano gw'omanye nti kati siyina kwesiga bantu, kati omwami wange ennamba nnyina gikweka, kati omukyala wange sikyamutwala mu mikwano. N'obeera ng'olina bbayigirako buyigizi. Ebiseera ebisinga obutamanya amaanyi ga bigambo byo y'ensonga lwaki oyogerera buli wamu, y'ensonga lwaki oyogera omala g'oyogera n'ofulumya buli kigambo naye nga tomanyi. Obutamanya amaanyi ga kubeerawo okwo y'ensonga lwaki oli ku TikTok kuno nga weeyambula nga tomanyi vidiyo z'ezimu mwaka ivo oba omuntu agidawunloadinze enkya wanudde oli weetagisa okuwa obujulizi ku vidiyo zo zennyini nga gw'ozeekoledde teryakkase naye nga zikkuba ate ng'ogenda mu kifo kya buvunaanyizibwa naye nga tolina kyakkola. Ebiseera ebisinga okuwangula buli omu akwetaaga, n'okuwangula ky'ekintu eky'omuwendo buli muntu ky'atamala gatuukikako ky'atuukako mangu. Katonda yakola okuwangula nga kuli haadi nnyo. Leero njagala kukubuulira akantu kamu, omuzungu akayita money freedom. Buli muntu yeetaaga ssente. Nasooka weebuuze bw'ofuna ssente ogenda zikozesa ki, kuba ky'ekisinga obukulu. Ssente ekigambo kye bayita money freedom si kubeera nti osobola okugula buli ky'oyagala, ogula amataka, ogula amayumba. Ky'ova labamu mistakening ebintu bino bibiri. N'omanya nti bw'onaakozesa ssente n'ogula ekintu. Nejjukira abakwagala olwa ssente, wadde muganda wo, wadde mukodomi wo, wadde mukyala wo, ng'akwagala lwa ssente bwe zikendeera agenda. Osobola obeerawo nga tebyakkubira ku ssimu, wadde muzaalibwa kumu, wadde mubeera wamu, wadde muwangalya wamu, wadde mwasoma mwenna, kubanga bakwagala lwa ssente. Bw'olifuna laava ey'eddala ng'omaze okutegeera money freedom. Money freedom kitegeeza eddembe wakati wo ly'ofuna ggwe wakati wo ne mukwano gwo ssente. Nga tonnayingira mu mukwano na ssente sooka omanye butya bwe babeera mu ddembe ne ssente zo. Eddembe lya ssente liri wantu wamu. Kwe kubeera nga tezisobola kufuga kubaako ky'okola. Si kukugulya tiketi n'olinnya ennyonyi n'ogenda ludda wa. Waliyo abamu ng'okufuna ssente kye kikuleetedde okubonaabona na kati w'oli. Nga singa wali toyina, singa oyina emirembe gyo naye olw'okuba wazifuna, y'ensonga lwaki kati oli mu malwaliro. Kukifuna ssente. Waliwo abamu nga singa tewafuna tutumo na ssente, singa toyi mu mbeera gy'olimu ne kati owalanibwa. Ekintu ekisinga okubeera ekizibu ku ssente nti lw'otandika okukulaakulana ne lw'otandika okwambuka waggulu oba n'abalaba okuva mu mikwano gyo paka mu b'enganda zo ate nga kisoboka. Kati nga tonnaba kwegendereza nnyo, bw'ofuna ssente freedom yazo gy'ofuna nnyingi, limitinga nnyo omumwa obeere ng'ogukozesa kitini, kuba buli ky'oyogera mu maaso g'omuntu atayinaamu abasinga bakitwala emotional and personal. N'agamba okyogedde lwakuba oyinamu naye singa obadde toyina tewaliyogedde bw'otyo. Weegendereze nnyo omumwa gwo obeere ng'oyogera bitini kasita omanya nti osukkulumye ku banno, kuba buli ky'oyogera
abantu tebakitwala nga ababuulirira oba abagamba kino omuntu asobola kitwala nti gwe oyogera bwoto lwa kubanga olaba oyina ssente oyina amaanyi kyalibadde kirungi nnyo ne bw'obeera mu mikwano gyo akasente k'ofunye ne kalema kukontrolinga sente buli wezi kufuga kwekeka nga mu bifo byonna ng'oyagala oyolesa amaanyi g'ozitowa banyinya bagenda mu miitingi z'embaga nga ne kyewaali eyamye si kyewaali sobodde towaayo kusinziira ku busobozi bwo wabula okikola kusinziira mu kweraga wegendereza nnyo sente bwe zikufuga amaanyi go gajja kuba gakendedde oyinza obutabira bakati n'abasinga bonna nga bakwetolodde bajja kuba bakusabira saala yakugwa nze nno gwegange bw'oba oyina mukojjeemu mukama akumpeera omukisa beera bulungi.